atenderezebwa agulumizibwe Oweekitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawango buwangwa mu buwangire bwabwo ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala ndi kwagala mbasindikira okwagala ndi bumu mbasindikira obumu mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwa kuzikira mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza embiti byammwe eb'enjawulo twebaza Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka wepo ne bajjajjaffe embiti byabwe eb'enjawulo nate kulakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe Katonda etengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza so bisule mu guluka weyongere n'obulamu bwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu ate okubeera nga tutandika ebbaluwa y'akadde kano okuva eri Omukama Melizedeki amanyikiddwa nga Lord Melizedeki mu Lunyanyimbe nsaba okole ekikoowe ekyabulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya ekizikiza era mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala fulumya ekizikiza kwata ku mutima gwo olize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu ya Mwoyo Omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa toli mubiri naye oli mwoyo era ekikula kyo ekya ddala kitudde mu ggulu omwagalwa tewajja wano okukolerera ggulu n'ekyakuleeta wano okusobola kubeera nga oleeta eggulu ku nsi okubeera nga oyambaza obulongo bwo ge magezi go tewajja wano kunoonya magezi ekikula kye ekya ddala kigezi kubanga y'ensibuko y'obutonzi ekyakuleeta wano kubeera nga weezuula n'okusobola okubeera nga oyambaza ebirungo eby'obulongo bwo ku nsi kwe kuleeta eggulu ku nsi omwagalwa wali okitegeddeko nti ebitabo byonna ebyawandiikibwa eby'amadiini byawandiikibwa ku bulongo bubiri nakibagambako emabega era njagala nkibajjukize ekitabo ekya Bayibuli kyawandiikibwa ku mulongo bulamu nga ye Christ oba kye tuyita Christ consciousness entegeera eya obuntu bulamu ye bulamu mu science kwe mumanyi nga neutron ate ekitabo ekya Quran ekiwandiikibwa ku bw'omulongo ndawula nga mu Lunyanyimbe mu science kwe mumanyi nga proton nate nga mumanyi bulungi nti ekitabo emanya ekigambo atom kyekintu kye bayita nti ekintu otasobola kubeera ng'oyawula temutunuulira nti ebintu bino byatuteekebwa bisobole okubeera nga biteeka enjawukana wakati waffe kwe mutunuulire temulaba nti tuyawukanye ku lw'enzikiriza ezatusigibwamu kyokka nga kye tunoonya kiri munda yaffe omwagalwa zuula obwakatonda bwo ewaawo ebbaluwa egenda bweti tubalamusizaako mwena abasoma era abalamusa abawuliriza ebbaluwa yaffe abagalwa tuyagala muteebereze nga waliwo omuliro ogwaka mu langi enjeru ne gumala ne gukola langi ez'obwamusoke abaagalwa omuliro guno gw'amaanyi guyaka mu ngeri y'ekimpowooze naye nga gw'amaanyi era nga guyita mu muwundwa ogw'ekitangaala okuviira ddala ku nnamuziga y'obutonzi bwago ne gusobola okubeera nga guyakaayakana era ne gutambulira mu maanyi gaago okuggyako nga waliwo omuyaga ogusobodde okubeera nga gukunta ne gusobola okubeera nga guyimirizibwa mu lugendo lwago mu ngeri eno gubeera guzikidde abaagalwa n'obulamu bwe butyo bwe buli obulamu bwammwe buli ŋŋanga omuliro mu lugendo lwammwe
oba mukitegera. Mu ngeri eno ekikolwa kimu ky'otasobola kubeera nga ozza mabega omwagalwa ekitangaala kyo munda kyandisembengerera. Ebiseera ebisinga ne kikuleetera okubeera nga okomekkereza olugendo lwo. Mukadde ako kye muyita okufa oba okukyusibwa obulamu, okubeera nga buva mu ddemeezi erimu ne ludda mu ddemeezi eddala. Abaagalwa, okusalawo kuno kusobola okuva eri ggwe oba ne kuva okusalawo kw'abalala, ne kireeta enkyukakyuka ezitagenda kubeera nga zikyuka okuva eri obulamu bwo. Abaagalwa, obulamu ng'obulamu butukuvu era nga kye kirabo okuva eri obutonzi. Naye ekirabo kino kikuweebwa n'ekirabo eky'okwesalirawo, free will, era nga okwesalirawo kutukuvu era nga tewaliiwo asobola kubeera nga akuggyako okuva eri amaanyi go. Kino kye kizza kibaleetera obulamu obw'okubeera nga mutambulira mu bulamu obw'obululume ku lw'etteeka ery'obululume, etteeka ery'obululume olunyweza ebikolwa byammwe bye muzze musiga musobole okubeera nga mubikungula mu bulamu obuddako oba bwe mulimu. Abaagalwa, eddemeezi ly'omwoyo ogumu eddemeezi ly'omwoyo ogumu terisobola kubeera nga limanyikibwa abalala okuggyako omwoyo ogwo. Mu ngeri eno omwoyo ogwo gwetaaga okubeera nga guweebwa ekitiibwa, gusobole okubeera nga guyita mu misomo egy'enjawulo n'okuyita mu bululume bwe bulina okubeera nga buyigiramu okusobola okubeera nga gusasula amabanja ag'ebyo byonna bye gaatuusa eri abalala. Mukitegeera abaagalwa? Mu ngeri eno tewaliiwo akusalirawo era tewaliiwo awa lukusa okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya mu lugendo lwo, nedda, okuggyako ggwe kennyini. Abaagalwa, obulamu bw'otambuliramu mu kwagala ng'otambula wamu n'ab'eŋŋanda zo wamu n'emikwano bwe bulamu obulungi okubeera nga obutambuliramu. Obulamu buno buyinza okubeera nga buwanvu oba nga bumpi. Obulumi bw'owuliriza nga omwagalwa wo akuvuddeko busobola okubeera nga buleetera omulala naye okubeera nga afiirwa obulamu bwe, oba okubeera nga omuntu omulala naye nga akyusa engeri gy'atambuzaamu olugendo lwe n'okubeera nga atambulira mu mazima ge. Okwagala kwe wagabanga eri abalala n'eddemeezi lye wayisangamu abalala, omwagalwa, byonna bibeera byakukungula eri olugendo lwo. Mukitegeera abaagalwa? Mu ngeri eno ekitangaala kyo we kizimeera oba n'osanga obuzibu mu kusanga ekitangaala kyo ekitudde mu ndaayo, omwagalwa, kitwale nga ekyokuyiga oba ebyokuyiga
eri olugendo lwo mukadde ako. Era omanye nti mu biro eby'emabega wandibanga wava ku kkubo eggolokofu n'ova ku mazima go oba n'olemererwa okubeera nga obeera bumu wamu n'omutonzi, ensibuko y'obutonzi n'okwagala okutaliiko bukwakkulizo okutudde mu ggwe na buli kinnoomu ku mmwe. Abagalwa, tewaliiwo kkubo lirala likutwala okujjako okussa erikutwala mu maaso okujjako okusanga obumu wamu n'ennamuziga y'omutima gwo n'ekitangaala ekitudde mu mutima gwo, kubanga ng'otudde mu bbanga ery'omutima gwo yeeyo yokka gy'osobola okubeera nga ofuna endabirwamu ey'ekifaananyi ekinene. Abagalwa, kizibu nnyo okusanga amagezi n'obuyambi okuva eri abalala nga tomanyi era nga teweesiga kikula kye ekyaddala, nga teweesiga ekitangaala ekitudde mu ndaayo. Mukitegera abagalwa? Ekitangaala ekikolebwa obwamusoke oba kye muyita rainbow prism of light kituddemu ebirungo 12 era nga ebirungo bino bye bikola maama taata Katonda omutonzi wa buli kintu kyonna, era nga ye ndabirwamu ey'amaanyi ebagattaganya ku kiruubiirwa kyammwe n'okubeera nga mukulaakulana mu ntegeera ey'emitendera egy'ensi eza waggulu. Buli wokkiriza ekitangaala kino n'amayengo gano okubeera nga kikulaakulana kye kiyamba ekitangaala kyo munda okubeera nga kikulaakulana n'okufuuka eky'amaanyi. Ne weesanga mu ngeri ey'obuziba nga ogaba n'okwagalako n'ekitangaala kyo eri abalala, okugaba n'ekitangaala kyo eri abalala. Mu ngeri eno abaagalwa, mbasaba mufune akadde mukole practice eno wammanga ennyimpimpi ejja bayamba okusobola okubeera nga mugattaganya ekitangaala kyammwe ekibatuddemu. Omwagalwa, zibiriza amaaso go, zibiriza amaaso go. Mu ngeri eno kola ekikoowe ekiwanvu nga oyingiza omukka ate n'ofulumya omukka emirundi 3. Kakkanya ebibegabega byo obeere nga otambulira mu bukkakkamu. Funa okutegeera n'okumanya ku bigere byo okubeera nga bitudde ku ttaka oba wonna w'oba otudde. Oba otudde mu ntebe, funa okutegeera n'okumanya awo wonna w'oba otudde nga woowuliriza byonna ebikwetoolodde mu matu go. Ekikoowe ekiddako, omwagalwa, teebereza nga oweereza ekitangaala ekyeru nga kiva mu bwengula nga kiyita mu mubiri gwo, era nga kiyita mu mubiri gwo kimale kifulumye mu bigere byo, kikkirire eri maama wo Nattimba. Wanirira ekitangaala ekyo nga okozesa ekikoowe ekyokusatu oba ekyokuna. Oba okitegera? Gezaako okulaba nga ekikoowe ekyo kikuleeta bumu wamu n'ebigere byo wamu n'omubiri gwo paka nga olaba abanga oteebereza nga okwetooloola omubiri gwo gwonna weetooloddwa akapiira ak'ekitangaala paka waggulu w'enguuvu yo oba wakakulengeko ak'enguuvu yo ak'omusanvu.
mu ngeri eno ng'omaliriza okulaba nga weetoolozza omubiri gwo gwonna n'akapiira ak'ekitangaala. Mukadde ako koowoola Ssaalongo Kawumpuli oba gwe muyita Archangel Metatron mu Lunyaanyimbe, mukoowole akuyambeko, akusoboseze okusobola okubeera nga akuzza bumu wamu n'ekitangaala kyo, wamu n'ekitangaala kye eky'obwamusoke. Mukadde akolaba mu maaso g'emmeeme eyo oba wuliriza oba teebereza obulungi obw'ekitangaala kino eky'obwamusoke nga kikugattaganya wamu n'enguuvu yo mu kakulengeko ak'omusanvu, era olabe ekitangaala ekyo nga kigattaganya wamu na buli kakulenge konna akatudde mu mubiri gwo okuviira ddala waggulu. Omwagalwa, leka ekitangaala kino ne langi ez'obwamusoke zeeyongera okubeera nga zikka eri ensi yo, era oziwulirize era oziteebereze. Mukadde ke kamu, laba omuliro gw'akakobe ow'amazzi guyingire oba ogulabe nga guli mu mubiri gwo, nga guseeyeeyeza mu mubiri gwo, nga gukyusa amayengo gonna ag'ekizikiza, ebirowoozo eby'ekizikiza, empulira ez'ekizikiza, obukoowu n'amayengo ag'okutya nga gakyusibwa okudda mu mayengo ag'okwagala. Okitegeera omwagalwa? Mu ngeri eno ng'omaliriza, laba nga oyakaayakana ekitangaala ekya zaabu, era owulirize nga otoowolokose mu nsi yo. Omwagalwa, ng'oli mu bbanga ery'omutima gwo, mukadde ako, laba ekimuli ekyalooza ekya pinka nga kikula mu bbanga ery'omutima gwo, era laba ekitangaala ekya zaabu nga kiseeyeeyeza okwetooloola ekimuli kino ekya pinka. Wuliriza ekibuugumiikirize ekiva mu kimuli ekyo, okwagala n'eddembe ekiva mu mutima gwo. Yongera okubeera nga ossa ekikoowe mu ngeri ey'empolampola, nga oyingiza omukka mpolampola ate n'ogufulumya era mpolampola, nga Ssaalongo Kawumpuli waatereeza nakuyamba okufuna obwetengeredde n'okugattaganya okubeera bumu wamu n'obukulenge bwo wamu n'obukulenge bwo nga odda ku mutendera ogw'amayengo ag'ensi eza waggulu, era nga n'eggi lyo oba ensi yo nga weetereezebwa, era olabe nga oli bumu wamu n'okwagala, wamu n'ejjengo ery'amayengo ogw'okwagala mu nsi yo. Omwagalwa, jjajjaawo oba Ssaalongo Kawumpuli ajja kuteeka ekirabo mu bibatu byo, era ajja kuteeka ekirabo mu kakulengeko akatukuvu akali wansi w'ekiwato kyo oba mu kiwato kyo. Omwagalwa, ng'omaliriza, wanirira emikono gyo n'ekirabo ekyo nga kirimu era nga kiyakaayakana mu muliro omutukuvu, kisobole okubeera nga kijjula ekiruubirirwa kyo n'okufuna obwerufu
ku bulamu bwo bwonna mu lugendo lwo. Obeera nga omaliriza empulira eyo, bwebaze Ssaalongo Kawumpuli, oggule amaaso go, oggule amaaso go, osome ebirowoozo ebinajja mu mmeemu eyo mukadde ako. Abaagalwa, buno obubaka mbubawadde okusobola okubeera nga musanga ekkubo lyammwe erinaabatwala maaso. Ndi Omukama Melizedeki, atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe.